Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino by'enjogera bya ku mwoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo ebbaluwa eyo nagiwulirako muganda wange yagindagako ekyo tukikubire mu muganda wo naakuliraani nedda sebo mulese ayambala naŋamba sooka ogenda obabuuzeeko oluvannyuma ojjonnone nenyoletaate ebbaluwa eyo kyogamba kwanyeraze kyanguko omuleeta muleetere ddala oyo atukakase wulira kale singa omwana sengmanyinaze ne bwe yawangula ebirabo by'okuyimba bulijjo eradde nnyo banyabo musiibye mutya banyabo kuliko amakubo eradde basebo eradde singa ni mutya basebo tuli bulungi singa ketukulabyeko amiina nnyo ng'awezezza emyaka 18 giti egiweza ggulu yagiwezezza lwaggulu nga yafuna mwana munne era mwana munne oyo nga n'amundeetera nemumanyira ddala bulungi okuva nga lumu era yensonga ebaleese wano kwegamba bwe yamukuleetera gwe n'osalawo omutembeete omukulembere omutuuse mu maaso g'abakadde Bw'atyo nga singa amaliriza omulimu gwe yatulaze omugole omwami gwe yaleese mu maaso mu ssanyu nze gwolaba wano ndika opena nsumulula busumuluzi sinywanga ku sooda omugagga bajja kumulaba ate era gwe goleeta oyo mu makaago naye olw'ebigambo ebirungi senga byayogedde n'abeewange ne basaakaanya nnyo nga bwe bamwongera engalo mukulu
Mwanjulira abataka nsi n'oluvannyuma atusoka omuteekekaawo katona mulimuko ate tulyoke tukubuulira ekyekiddako. Taata basenga abataka nsi mwenna ono ye mwami waffe mutwalo wetulonze mu bangi. Omwana musanyufu wawe oyo gwe nasangayo olulala namusuubiza nti lwalijja alimpa 10. Asa tata sente diriwo. Sente diriwo? Sente diriwo. Ayi. Wange bachongere engalo. Nesunga. Nina basanji bamwe bengendo banjulira mulindeko. Baleese ebintu bya Buganda okwongera okulaga nti bakiise ewa Ssaabasajja Kabaka. Nafuna ekiwandiiko kino ekikakasa nti ddala muwulize embuga. Taata kkiriza nkugabule. Tanyagaana Mukama tusaasire. Taata gwa olabika olimu oludiipudiipu kubanga olabika tokkiriza mbana abagamba tugikwatako. Janteeka gye ndaga ate ndi mu mikono gyo. Kati gwe akagereko olimu taata gwe olabika tokkiriza ono akalabula. Abannenanyi be mulaba nzunga munkwatirako naye banyama basebufe mu mbeera yaffe tusooka kusaba si bwe guli weewaawo Mukama yeebazibwe. Aleluya. Tulidde bati Mukama tebakkiriza wadde okuzibirizaako tulobe tuti Mukama naye nze ntandise mu linnya lya Kitaffe n'Omwana mwe Mutukuvu. Amiina. Sebo taata olugendo olwo nze nvaamu nze mmanyi obuzito bwalwo kkiriza nkuwerekereko. Bw'atyo omugole omukyala pretty small nice looking Irene yafulumye mu gomesi ye eya gold ne red bannange yabadde alabika bulungi kale yanyumiddwa akaseera ke nimulolamu naye. Mukuleeta ekimuli bataddewoko oluyimba okuva
okuva mu bannaffe abanyolo bongera okubalansinga omukolo era bwe batyo obubaka okubeera omwami Christopher banyina baabutelivarinze bulungi nnyo. Omwagalwa Irene. Yo. Ebigambo bye nnina bizito. Kubanga obwedda ntudde wali. Naye nga binsuseeko. Era? Bwe batwalibwa munda okusobola okuzaalibwa era nga muno mubeera okunywa ku lwendo lw'amazzi emmwanyi oba edda ze bayitanga entabaluganda anti kati wano babeera bassa omukago nga bafuuse muntu omu ate oluvannyuma omugole omwami ne bamuwa ekijjulo. Abange mukube mungaliza era omwogezi ddira ddawolo kubanga natolinga awambeewa. Kakati mwanyiraze senga dda wano wulira engalo kakati bataata n'abalungi mwenna bamaama n'abalala mwenna alabika leeta omukono ogwo omwana taata gwozadde mulungi n'omukono ago. Mukano webale nnyo okubeera ng'okyali mu kulaba Delta TV tukole era nga nkwagala nnyo oli mu kulaba omukolo gw'abagole baffe n'ate nfuna chance ne mbafuna nga bakyali fresh ng'omukolo gwawedde jjo omukyala alabika bulungi akyalabika bulungi n'omamwe bonna bali fresh oba engoye bazikumye batya nze nange simanyi ate ntuuse wano nga love eflowinga nga mazzi ng'omwami bwatereza ku mukyala we nga n'omukyala naye bwamutereza mama mukwane engato zo zimanyi bw'obeera ozagadde ngenda wakato sale center wali eri ku Skylight Shopping Arcade banange kankutuuseko abagole omanyi tugera ne batugamba nti black is beauty nga letukikkiriza naye eyaleeta olugero olwo yali mutuufu omukyala bw'abeera omuddugavu n'abeera mulungi ddala aba mulungi okitegeera kivula bagamba black is beauty that is the true definition of omugole waffe nga nsanyusa obbalaba black is beauty that is it wamma si kyekyo kituufu kubanga era gwe nafuna black and she's so beautiful akuba si kunkuba ku byankuba dda ne kati akyankuba bebi onkuba simanyi ogenda kuba ddi okunkuba baby nange onkuba you are so handsome kwata wa wasinga okukuba mu face yo kwata mu face ye wasinga omukuba okukuba mu face ye kwata nawe kwata wasinga okunkuba the eye banange muli mutya omukolo gwatambudde gutya Shanita simanyi kye nsobola kugamba naye I was the happiest lady in the whole world. Omukolo nawulidde nga gundi mutima munda nga nze banange I don't know but I thank my husband and God. Thank him in particular. Baby. Thank you baby for accepting okubeera mukyala wange kubanga abawala abangi by the way Sharita ab'emyaka egije when it obagamba anything about commitment kyemmanyi kibatiisa baagala kuula not about kukuula naye baba tebaagala taking that step of commitment naye nebaza baby wange nga woomulaba mu myaka gye mito she accepted nagamba ekijja kijje I'm committing let's tutingire mu permanent relationship.
okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero bino byenjogera byakumoyo tobola omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo